Okay, muri mutya mwebale tugoberera. Ale aloga cute kai tanna sambugo. Cute kayonu omusaji yayimbe nyima ngazi emikono jinkese njimaze biri mkaga omuvubukono yaliko. Era yagala kubuli mukyala wa Kampala omulungi. Kwa he was a handsome guy. Temulabe nsendo kuperuka nenso kugwaona afanana. Nayo gula bayaliwo nga kijujuru nyo nga alabika bulungi. Bwe yayimbiranga ejimba ja eze nyimba ze ziyakube nnyo. Omu kwa vocalist abalungi mu kuyimba. Lord yono yene yamuloga nnyo. Naye bwe tukuvudde mu ekyo kye tubibageresa abantu. Ekisinga ekimu kubisinza yono n'obulamu bw'abaserebu ba wano njaga. Baserebu bano bafuye njaga ne bagifuwe eta ne bagimana ne mu bakuli. Banywe yebikola n'enchwiri gye tukuba bulijjo mulitegeera. Kuba n'oluba. Bakuba enchwiri, bakuba kokeni. Ono okunuusa oti ne kanula n'olabanga olabye akanja kalimu amazzi ne bafu. Eyo deni n'enjaga bwe kika ky'eddagala kyonna kuba biki babikozesa. Ababa bikozesa balowooza nti babikuba. Ajagenda mu studio akubera imuziki buyiso bagende ku stage nga listed olokuwa yem kintu kitabuke akikube obuja ala bavu babala kafu abamba ali mentally disturbed mu babuli de ba pretty gulonja ga yibirese ebizibu ba banosimanyo no mwala fiye na yenjaga ya mchankalanya ya muko MC Kat simple ba bimwogera kenna kuzino there has many bogedwa ke bigambe ukotagane ya master blaster bona enjaga yabaitam. Nono bagambe enjaga ya monuna. Mwami cute kaye. Cute kaye ya kube enjaga. Na atuka to point. Eyo kuwa atiwa ngaba katala ke motoka. Omusaji ya lista. Na asima tuka ni mboko. Ono wasima tuke mboko. Abantu wafe ni mamu ya amba muzi ya ngulu. Omuli pastaru batika yanja. Na amu geza ako mkuma akuma. No mshara shuwa diru. Ono webizigo na amu tasa tasa. Sima nyafu ke manager we. Nenga bali kuluba baku umambuguru wali mube. Ono netuloza nebale magana. Wetuokeleda yazemu na kwa tiparubona. Ngaji kuba, ngambe njaga. Ngaji fuwe tabu binyo. Ngachila gayensi ya jivako. Yoyo mkulu. Cute kae. Obulambu baguwa omi tibiyo kusaga. A guy who was once handsome. Yena kadi ya lingo musaji miaka atano. Every young man Ye Uganda jetuangalila mi Uganda zabu. Atajimanyi ajinyumiza muno tutuwali wo. Ila tuwali yako bituwali. That's what is happening in our country by the way. Abantu we mulabanga ba once. Bimuabu wade muagali nyaba kabi. Na mbira jibatambuli tam. You know. Bizibu. Na yungu unu ya kwa duwa ngafu. Itenjaga na nila buto. Atitumanyi. Wali kuba muyana kumutuwe nga mzumza. Niba muyana ne wawela na eno onyo utienjaga. Ovongo likiri. Wawela masabu mchimanyi. Ugenda mwame na naguli nyako. Nonye chipaza wala jitano na uveongo tegira kiria. Ni katiba nono siba muya na kunu kwe siruwa za kwebalimu. So, yoyo mkuru. Kitkae.